Thank you. Sokola muganda wange nenda kakuchalo kama subanenge nga tonjagaliza singa wangamba fazali nange ninkwerekerako kamasu banaize mbade sichayala kuchalo wadde sirina mirembe sefiringa sitambula mbyawo kwegamba nze yali alengere wala sikyabirengera kamasu kiwankola muganda wange anange ekibuga kamasu okumi ekyalo tukikomya noki kufira kwerere kufira eri kufira eno kwabya nyimbe kuzuukira byonna webityo bibiri ku kyalo tontisa naawe ate kati sikutisa ki oli Joseph yafirirwa muwalawe Sara kwabya kuli eyo kamasu aso kikyuseko ati ndaba green mwerere emirimu gikoze kwekendera kwekyalo abantu bafa bagwawo abera kati green azze buto kati tiwo kyaliwo kati bantu bazanyirawo edda bagwanga kai busoli mu bisikosikeyo naye kati buwo ekibuga kigamba ki alo kibuga kiriwe ekitobwe kati kikulakulanye nakisemo kugendayo nga n'emyaka 2 ate kati mama yangamba netuvayo nga n'emyaka 9 ku 10 nakireka ekityo kati simanyi bakyakula ebizimbe binene eno mara otukayo kati oyinza n'okubulira gwe mukulu mukama nange nkomyeko tukiringemu ontasiza nze Kamasu mbadde sikyayala ku kyalo nze kalefuwaabwe mulengera.com mulengera wala maya gulumpe nkuba byonna nze mbadde sikyayala nga banjamu buddawo bwesige sitambula mbeeraawo kati obadde oddawo mbadde ngenda wa pita eno natemyeyo amavunike kati kangende mubanja akasente kange kati oluvaayo ntambulirawo naawe obimanyi tulepuke naawe ntambulirawo nakomyewo nze tuwumulemu okitegeera tugenda kukiringa bakiguddeko bannaye Kamasu tavaawo gendya wakaguzi kale zirepuke edewatikodezabika Gama gachiki tata wali
Tata badai na walaze kutanaba kudda. Kirungi ekyo kasitambira nga taliiwo. Lwaki? Omanyi mbadde saagala ategere nti nkomyewo. Lwaki? Njagala mukubako surprise. Surprise? Ku myaka gya tata amanyi surprise. Njagala mukubako surprise. Baba. Waki? Ng'olinga omulwadde. Nja kubeera bulungi. Nja kubeera fine. Nampa. Mulungi baba. Omanyi gwe mwanyinaze wandiika bwe nnoomu bw'ati. Ye baba. So mbadde saagadde nkukweke. Ki baba ate kitalagana kunkweka? Nagenze mu ddwaliro. Ye baba. Abasawo ne bankebera. Bakizuula nti nina ekirwadde kya kansa. Kansa? Ebyo gamba mbu ojagalako bakutata surprise. Era ku nsi ndabika ninako akaseera katono. Eddiize. Ensonga lwaki mbadde saagala taata ategedde nti nkomyewo kati. Tata alina otegeera kuba kati oli mulwadde osanga ayinza okukolawo engeri yonna n'osobola okuba nga obeerako bulungi ne bakufunira ku ddagala. Mbadde saagadde taata akitegeere. Ate lwaki? Saagala omugambi. Twagala kikole ki? Akomyewo bannange. Kamasu. Benna. Kiki? Nonyakako mukanga. Mogeka kutinkuze kubo lino lyonna oli kumpi wotambula wodde mukasoli wotambula nodde no mukasoli wabasajja notambula wozunga noyitawo otomere no soya wabandi kwigamba wenna oliawo wetala bwetazo oliawo bannaye naye kale ekizibu kye tusooka kubuuza nsonga kinnoonya. Nsonga Akakakomo ka mugaso nga bw'owulira mu bulamu bwange. Okay. Kakwagaliza ebisima munawe gira okanoonya. Ekirowoozo ky'ofunye ogenda funa ku ddagala agenda kuwona. Si ddagala. Ekiri ekirwadde bagambye tekiwona. Wama Kamaso, kirowoozo kyenfunye. Ensi eno si nnyangu. Ensi eno ojja kumakya nga nze afudde. Buyinza okutwala oba buyinza otutwala nze. Okufako tuli kwewalika. Naye kinyuma ku nsi kuno n'ovaako bulungi ng'olina omuntu gw'olesewo ng'omusika. Badde ngamba ngenda kufunira omukyala. Funira mukyala? Taata
Ekyo sikiriziganya nakyo taata. Mwana wange wandibadde okkiriza. Je bareko basura. Kale nyama. Aje. Nampa njala kugerako na. Chekolese yo bupya. Kali mwana gwe kikuyisiza. Mbaze yakusiba enviiri yakusibira mmeka? Yasibira kanani. Kokka. Aka Uganda. Ye badoloza meka mwanange. Leka bakanana. Ekyo jeni nkimazi. Abagona asusamu muzizo kubanga ndaba bubiri bukuto. Nkugambye ekyo nkimazi. Kanjagala afune ng'ejja bunyolamu. Mberenge nga migwa ina miwanvu bwe nangola ko nayo bwe. Wala life yembiyo je nkunyumiza. Mama kitegera yengo ine sape. Mwana wasiba bumpi nnyo naawe. Sabala nenkota kana migwa. Kanjagala kuntukana mu kiwato kumpi ku bigere. Onaabuuza abantu gwe. Balinda. Kamanyi nze Jenny. Kutegeera kigwe kasoyogera. Laiko kyambula. Nano mwana gwe. Sokompelekere kiwake mali na byenkola ki. Ningi natummaliriza. Kate sokompelekere. Kitakikana tugende. Kibesi genda kukomya wala. Tofayo nzamu. Kyogwe linda. Ani abadde wa mu gwensanze. Ayino gola brother wange. Brother. Yeah. Tegana naye ujjo ina brother. Iye brother ngabere mu kibuga. Yanda mbadde sola kulimba tito ina brother ogwe. Gwe nampa gwe. Nga lwaki kyogamba nze ndabiko obubye nnyo. Abadde abeerawo. Abeere mu kibuga. Mu kibuga. Tomulaba. Mulabi naye wakira kwezako bwakali. Abuleese nno leero. Kale tunaabulaba. Munange kakusibulire wano. Kyogamba yaga kukumyawo nampa. Iye munange wakandise ebyokola. Kale nange mbadde ngenda kwolezako ku maama wange nensuka nzija nkubuuze. Naye kale si wabikasa nkubuuzaako mpelekeddeko naye kasuka ngenda okulaba nga njoza ku maama kuki? Ngoye. Kale mwana tujja kwegwako. Mulofi. Nnyo. Wali mu birowoozo. Wali mulwadde. Olowooza biki? Tewali nnyo just akomo kange kambuzeeko. Akakomo? Kakubuuseeko katya ng'obadde okaagala nnyo. Simanyi kirungi. Oba kambuddeko mu kkubo nga nnonyanku. Oba aliyo sijjukira bulungi oba aneewaka. Njagala kunoonyesa naye buli kye naayagala ng'okimpa. Nja kuwa buli kimu ky'oyagala. Nja kikuwa. Kyonna bw'oyagadde. Naye wafumbye ku kakyayi n'enjala ennuma. Kyayi ye waali. Geno te ekikopo kyo nange sinnanywedda ndowooza akakomo kange. Oh, Seruganda. Wanyise. Ndio sije kusanga. Kulikayo. Siweka mzee.
oli otyo muwala Seruga ensonga zenjagala okulemeko nabantabako ekosanga oli munyumiro ekitegeeza obadde waka eso mbadde nkyaliyo munyumiro kale tekinabuzi genda ewaka oteekeko kyayo nange nzija nina omulenzi yavudde Kampala omulenzi yavudde mutabanyi wange Kampala nga njagala ngereke tuli bakulu n'abakulu nga njagala kumubuuza awo ali biki muwala wange oyo talina buzibu waali awo naku zino omanye covid yagootaanya ebyokusoma takyasoma ali waka mutabanyi wange yavudde Kampala nakugamba badde saagala addeyo nga tafunye mwana munne nga omanyi abaana b'e Kampala bo bazibuzibu ensonga ntuufu gy'oyogedde kati njagala addeyo e Kampala ng'afunye mwana munne esebo naye mutabani woyo simumanyi bulungi yaluwa yenna tomanyi ono muna Kampala omanyi abuvubuka yono gwaŋŋambako yagenda e Kampala esebo yoyo oyeka gwe nina tesina awo tewali buzibu ate muwala wange mwana wa mpisa mumanyi mumanyi apitakawo ng'agenda ku ssomero mwana wa mpisa era tulima naye emirimu tukola naye balabe muva muninyo Seruganda tunaddamu naye mutabani wanaabeera n'empisa naye tekirina buzibu ekyo nga bw'olaba nze ne mutabani wange bw'ali kale Seruganda katwerekere kale baaba tuuka bulungi Kamaso azeeko minene. Weyise bulungi. Oyo nogola. Yagala kutwala. Bauna. Kasanze kanyini. Abachiyedda gutwala. Nze Jeni. Tabango omusani. Kyogamba nze ngenda kubeera nga nze mukama nnyo. Nnyo. Alimponduka nga tedda Sister. Shinge sanyu libadde. Wena kyagala okuŋŋamba? Ye baba. Baba. Wala gwe nakugambako Jeni. Nayamu? Baba. Mpola mpola. Lwaki munvaako? Baba nawe mpola mpola. Baba. Baba. Munveeko. Katakambe. Baba. Naye baba. Yowaje? Baba nawe tonyiga nnyo otyo. Sabagambe ebintu mu byesonyiwa. Nedda baba. Nakutumyeko ogenda ogambe kali akawala ka Jeni nti njagala kuwasa. Tata yagambye tukunoonyeza omukazi. Nekitegeeza ki? Nabadde manyi twategeeraganye ne tata tukufunira omukazi. Nenkutuma nekugamba ogenda ogambe kali akawala ka Jeni. Baba nawe omuwala mulungi. Tomuyitaka. Mulungi biki? Gwe tomulaba. Era bagambeko nti njagala okuwasa.
Kati baba ogenda kukola kyonna atera okufa. Lwaki towasa mukazi n'olekawo omusika? Baba. Naye gwe aha Kamasu bwe bali oyo sinojja nga bwe twali twogeddeko eyo omuwala nagambe sebo. naye taata sooka ojje. Era de mulamu. Mulamu. Ate mulamu wange. Anti kati nze mukyala Kamasu. Ijoga. Naye taata Wangi akaseera kenina akatono ku nsi ate lwaki mumalako emirembe? kyokka mwana wange kyogamba bino ebintu byonna byenkola tolinaamuko wadde kyoyinza kunyumirwamuko byenkukolera. Mutandika mutya okugamba nti mwagala kunfunira mukazi gwe saagala? Mwana wange nze kitaawo nze ani eriiso ly'omutukulu awaddugala wewalaba guleka byenkukoledde gwe bisiime busiimi. Nedda nze ebintu byammwe sibyagala, ebintu byammwe sibyagala era saagala nakuddamu kiwulira. Kakati muwala toweraliikirira byonna byonna ebibaddewo ngenda kuddamu bakubiri. Ono omulenzi abadde wano ng'akyakalana ngenda kuddamu mutereeza segedde naye toweraliikirira nja kwogera ne muzeeyi mukubira essimu okomewo ofumbe. Kale muzeeyi. Kale Kamasu kyongamba kituufu ogenda kufa. Kamasu ondekewo Mwana abasawo bankebera ne baŋŋamba mbu nnina kansa. kansa mpozi ye kabootongo Ye kookolo naawe maama naye ekyobulwadde si y'ensonga. Ensonga taata baagala kunfunira mukazi wa kuwasa. Ate nze mpulira sikyagala kubanga nkubamu akafaananyi ku nsi ninako ebbanga ttono. Amazima ddala ndeka omwana wa Bindi ng'abonaabona okumufuula nnamwandu ku myaka egyo. Kamasu nekyo kituufu ensonga ntuufu gy'owa kuba bagenda kuleetera akawala nga kato okusinziira ku myaka gyo. Si kinti tekiri nti bagenda kuleetera mukazi mufumbe yakula edda wa bagenda kuleetera akawala kato Kati omwana wa Bindi kafuuke nnamwandu nga kakyali. mwana nze byansobedde dda. Naye ate Kamasu okusinziira ku mbeera eriwo nze ndaba nga taatawo mutuufu. Mutuufu ate nawe oyagala kudda ku sayidi y'abadde. Mutuufu ate oludda lwa nsonga n'okufa nga tozadde bannange nakyo kibi no ddala kuba ekyo kidda. Kati nze tolaba we nawa nagawa olubuto namukuba olubuto nanzaalira n'okubadde nange sinabatuusa myaka gikola bufu maka naye
ndi 100% nti nuwefiya wano nja kuba nzadde omwana bw'okubadde nga sinabasaba no kutuuka mu budde bukola bufumbo naye bw'oba ozadde omwana Kamaso kyangu okulabirako okujjukira nti oyo omwana oyo gola mwana wa Kamaso tulaba olutwo olwo yatwala lwa Kamaso entambula kwegamba amaaso nga buli kimu Kamaso otulekereko ekifaananyi ku nsi Kamaso eno ensonga sijogera nti oba nkunyigiriza naye nze ndaba nga yeeriwo okusinziira n'embeera munnange egenda mu maaso nze sinze muntu yandikugambye okole ekyo mu bwangu bw'ekiti obw'ekitalo n'olw'ensonga eriwo nkwagaliza nga nze kyaliiwo Kamaso nyamba kkiriza Alifu kirowoozezaamu ku sayidi emu wandiba omutuufu ge mazima taata sisita ye baba namaze nenkirowoozaako naye ndaba nga kimwadde mu ŋŋamba kituufu ddala kineetaagisa okufuna omukyala mama nze baba awo mwana wange bukyanga oyogera oyogedde ekyo webalire ddala kyokka baba bannange ng'osingamu ekyo ekintu okoze ekintu ekyamagezi mwana wange kati kankubire mukulu munnange ntegeeza ensonga tukutegeka ebyemikolo nze bwendi kuba olwedde nasazeewo dda nakoze okusalawo okutuuka ndowooza nange ngende ndabe mukwano gwange kuba nali namugambako ku nsonga ezo ayinza okuba yali yeetegekadde ate olina gwe wagambako omulala ntaata gwe waŋŋamba tumunoonyeze omuwala asobole okufuna essanyu tewali buzibu kati nze kankikwasaganye ne mukulu munnange nawe kikwasaganye kijja bikugattaganya tekirina buzibu bajje bonna babeerewo then tulondeko omutuufu aliwa gwe tunaabeera naye kale baba kyo kinaava mu ndowooza ye oh muwala Wange mzee. Jose ninkulaba Sipeka na mzee. jendi oli otya muwala tata gyali Iya jali mleseye wakanga inako byakola. sigenda sobola tuukayo Kale mzee. naye buno baka bumuntuusize Kale mzee. omuŋŋambire ensonga gye twayogerako Iye mzee. eya mutabanyi wange Kale mzee. omugambe ebintu byonna byawedde Iye mzee. ankubireko ku kasimu Jamugamba nyina bo mutuusaako bonna. kale nyaba Kale neyanza nnyo mzee. kale beera bulungi muwala Neyanza nnyo mzee. Okay. Kale jakulaba. naye omupiira togusambira mu kkubo awulidde Yes.
Akakoma ko akajiwa. Akakomo? Nyini wako mumanyi? Mumanyi. Mbadde munoonya. Yasuula akakomo ke naye mbadde munoonya okukamala obumazi nga simanyi wa gy'abeera. Nasibwe kamasibwe mpilagu. Kwananyisa mukazi w'okuwasa. Yenze ate gwe bewabijjeewa. Naye nyini kakomo kano manyi gy'abeera. Okakasa? Mani. Mwana kulika leo. Kakati tata. Bale ngenda ku Luzzi. Nensanga Muzeyi Gerard. Muzeyi Gerard. Nangamba nti ziri ensonga ze twaliko. Ze twayogerako naye mabega luli. Nti ziddemu butovu. Tabani we Kamasu yakkiriza okumpasa. Ekyo nno kirungi. Naye nno nange onsanze ndi wano ntereeza ngatto. Ngendako mu tawuni eyo. Kale agambye nti omukubirako kasimu ne munyamba. Ngenda mukubirako. Ngenda mukubirako. Omulesa agenze wuwe. Agenze wuwe. Kale ngenda yitirayo. Kale. Kirimja. Ova. Akamere wekali. Yekali nyuma. Wekali. Naye Kirimja gwatava mukasana ova. Kakana bena. Akakomo kuna kazi kanganganye no. Kampe. Sawa nti kali wo wano. Ate kali. Kakana. Nendo sikana omuntu akayina. Omuntu kyakali. Nenda kulangirira wali. Naye nga muntu kyoyo. Kakana. Okay, musanga. Nenda kulangirira wali. Nange. Kicha kyangozi. Now it's okay, get up. Sir, you are the one who found my bracelet.
Yeah, I'm the one. Newankubadde I didn't know the all of it. Omanyi kaali kammange kokka keyanzekera. Yali nga tanafa. Kokka akantu kemujjukirirako. Yali nga akateeka mu nviiri. Kati nze nakafuula kakumukono. By the way, bampita Kamasu. Nze Bena. Bena. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. Egwe, olinga omupya kuno? Actually, banzaala kuno eno naye mbeera mu town. Era nakomyewoko wabaddemuko obuzibuzibu butonotono. Buzibu ki? Kale nakomyewo nga ngenda kufuna mukazi wa kuwasa. Era wenjogera dadi wange amaze okubinkolerako. Sisita wange yanfunidde, taata n'anfunira. Kwegamba today evening emikolo bwe giriyo wengenda okukyuzinga ani gwe ngenda okubeera naye ngende mu town tandika obulamu obujja. Kyogamba ogenda kuwasa? Yeah. Olw'obudde kanyire neetegeke mangu naye Thank you. Then you're good at that. Jen. Oh, good at that. When no remove no mukuba, or ya wet or la. Solo. Mukube mesana zino tuku lengero musana gugu gwema mula.
Kiki ogenda wa Gwe kino mwotemera empale oba azitemesa mbazzi oteka ku kiti n'otema. ne banaye munakyalo Manyenze sikya. munakyalo musajja yimba njagala no munakyalo nekireka mwabavumisa banakyalo. Osobola sirisaako emmwa. Tosobola kulaba nti guno mulembe tiriyo n'oligira Talina otunuulira ddofe eno. si ddofe gwe ddofe kuba saa zino eno ekikwolesa oba ogira kino mbula atunda ayolesa yamalawo amangu Kati gwe kwegamba oli awo Omanyi ki kyogera nakyo ssaawa zino? Jeni Nti owulira mawube. Nze ndi mukyala mufumbo. Just look at me. damu kyowegedde Ndi mukyala mufumbo. Nakugira mbasi. Jeni Mi. oyinza okuba ogudde eddalu kyekisooka omusajja akulina oyo goyogerako waataba mulwadde bano bempulira mbu abulako kimu afe abulako kaguwa tannakulabako either bamukunoonyeza bunoonyeza kuba katasobola kukulabako gwe natwala faaji Kale wangudde naye oswadde n'ekirala ndi muduza mbaga sirina googera naawe musolo. Gwe kino gwe muvule waakuno. Nango gana naye mu kibuga. Mutereevu. Kati ezo gena kuna kamujanga. Eri akayinza bakujjanga mulamu wajja bakuyitanga. Amanange nda yo omukwano ndaba kigenda nze kulaba. Fetera sebo. Sebo ya sebo. Baba nawe baba. Bulungi yabo. Sibyo ki.
Eradde ssebo. Eradde nnyabo. Nansanyusa obbasanga. Naffe tuli basanyufu okukulaba. Kalefu. Kale abadde ki? Musanze agudde kuba simanyi kyabadde. Kalefu abadde ki? Kalefu. Taata. Kalefu abadde. Mazima ddala kati mulabe. Kale ate oba singa omukufu yasobodde okujja mu budde. Musajja wattu Kalefu teyandifunye. Teyandifudde. Taata. Anyi mwana. Wanange kiki? Mazima ddala omukazi gwe wanfunidde. Abadde atya mwana. Ayise ku muntu nga yeetaaga obuyambi n'atamuyamba. Sister. Mu butuufu naawe owwo gwe obadde omufunidde akoze ekintu kye kimu. Mwe bawala mmwe. Ebiseera ebisinga nga tulonda abantu ab'okubeera nabo. Tetutera kufa ku kikyali. Kati laba ono. Muyise ku muntu nga yeetaaga obuyambi. Ne mutambula ne mumuyitako buyisi. Olw'okuba mumanyi muli balungi. Omanyi kulongoosa bulongoosa njala zokka. Kalefu.
kikyalinnyo omutwe. Kiki bisipress Kamasu bisipress bijja kutta mangu. Sooka obulire. Taata yanfunidde omuwala. Ne sisita naye nanfunira. Kati ekyo tekyandibadde awo. Yomanyi kitegeeza gwe okufunira omuntu gw'otamanyi mb'obere naye. Omanyi bulungi ku nsi ninako obudde butono. Kano akadde kenyini okubeera ku nsi njagala mbeere mu good life yokka. Saagala kulina na muntu agenda kumpa stress. Yinza okufuna olumbulegera omuwala okuva eno mukyalo. Kituufu ddala Kamasu kyogerako. Kano akaseera osaana kuba mu good life. Bino twetagala kugenda mu Lion Island. Olina kuteekebwa kuba mu good life. Wabula nze ensonga ninga giraba. N'ekyo kyogeddeko ekyokwasiza oba ekyokufuna omukazi. Anaye tekivaayo bulungi. Mulumba walukagawa neno yayimba kangende mpase mu kyalo ngenze funa gwala mu kyalo bikifufufufu mwana nagamba togeza ne wasa mu kyalo munywanyi. Naye Kamasu ojja kujje kiwala mu kyalo kituuse mu kibuga. Kino kibakufunidde obufunizi kyefu kwegamba kuba kimanyisa oyo noofa ofa sajja katu. Naye kituufu webanga wati wakikoze tubayiye tubagezese Kamasu. Tubagezese nze Kamasu kino olaba sikikola nti naye omukwano gwaffe gwe tuvudde nagwe ebbanga gutomanyi bulumi bwe mpulira wano. Naye kiringa ekisanyu kyenyinza okukolera kwe kati kwekukolera ebirungi byokka. Ogende kati naye omugulu ojja oluba okutuuka obagambe bannange naye kakono kange kakaleevu kali bannange kabadde musale nnyo mu kujja wano eno n'essanyu. Kati tugende tubagezese. Kamasu otubanga tuddamu okuzannya obuzanyi bw'okugezesa abantu tuddangamu kunteeka mu kazanyo kafaana bwe kati. Kale lusinga emotoka ebadde kuntomera. Kasita osobola okinkolera. Sasula. Mazima ddala biki bino bye banfunidde? Ye famire yo ate yange. Taata, ani mwana? Newankubadde nga ndi desperate, neetaaga omuntu ow'okubeera naye. Yoyo gwe mbadde nfunidde mwana wange. Abantu bano bonna bemunfunidde tekuli alina bisaanizo bya muntu mutuufu wakubeera naye. Bena, amazima olunaku lwe nasooka okukulaba nina ekyenjawulo kye nakulabamu. Oli muwala waggonjebwa ate olina ekisa ku mutima. Mu bufunze osukkulumye ku banno. Gwe muwala alina ebisaanizo bye neetaaga okubeera naye. Taata, Ani mwana? Bena gwe njagala abeere muka mwana wo. Mwana wange. Kubanga bw'otyo bw'osazeewo. Bena. Wanje. Njagala ofuuke mukyala wange nkwamu.